Kalama TV tuyina Kadaama agamba nti bboosi we ayita mu bukodyo bungi okubeera ng'amulemesa okubeera nga yali Uganda. Kadaama ono twaba mmuleetako omwezi gw'okusatu, twabaliza Kadaama yagamba nti bboosi we amugulidde engatto. Ayina n'ekintu awo ekirala kye yamugulira, naye nzijukira engatto n'ekifaananyi wano tukiina. Era ne tubeera nga tumuwa amagezi ne tugamba kasoola ba bboosi wo ng'atandise okukola ebintu ebyo. Manya tabikolera bwereere, waliwo ekintu ekijja mu maaso awo ky'otanalaba. Kadaama y'omu akomyewo ng'agamba era ebintu biringa bwe twamugamba. Bboosi atandise okubeera nga amubuzaabuza, agenda kubeera amugamba nti sooke tumaleko ekisiibo, bwe bamalako ekisiibo amugambe nti ate ikaama katusooke tukole renew, bwe bamala okurenewalinga ka gundi ikaama ye babeere nga bamwongezaayo. Bwe twogerera Kadaama ali mumaziga nga asaba kubeera ng'ayambibwa. Tujja gezaako okulaba nga tukola kye tusobola okubeera kuba bboosi be okukolagana ne kampani yamutwalayo, naye nga bulijjo nga bwe tubagamba nti omuntu yenna okasita olaba ng'Omuwarabu ayina ebintu by'akuwa ebikwatagana n'okubeera nga osigala ombeere ng'omukolere. Ebintu bino bye babawa tukyogera nnyo, tebikuziba maaso kwerabiza biki by'abadde akuyisaamu. Amaka bwe gabeera amalungi weeyongereyo okole, kuba ne Uganda naye oluusi oyinza okujja wano ate era ekyokkola nekibeera nga kikubula. Naye bwe babeera bakuyisa bubi, kontrakiti yange n'etuuka okubeera ng'egenda kuggwako ate n'oŋŋamba mbwa katwongereyo oba n'otandika okulaba obulungi bwe mbadde nabwo, ag'amaka gaba mafu. Olina okulaba obulungi bwange nga wendi ne kontrakiti egenda okuggwa naye nga ndaba obulungi bwammwe. Naye kasita babeera bakuyisa bubi. Bboosi ye n'agamba nti n'obulungi bwabwe olabye nga kontrakiti eggwako, obwo bubeera bukodyo. Kadaama ono mujja kumusobola okukyekinga mu gwokusatu baamuwa engatto era twamugamba ekintu kye kimu nti zino engatto ze baakuwadde bukodyo. Naye akati kituukiridde, kati ekiriwo ali mu maziga era nga yeetaaga obuyambi. Mr. Kadaama TV gyebaleko Ssebo, mwewala gye mutuusaako engalo. Mr. Kadaama TV nkomyewo, bintabuseeko, nsaba buyambibwa. Nsaba buyambi nsobole okuba maka muno nga ndi mulamu. Najjako gy'oli mu gwokusatu ne nkugamba nti bboosi wange agaanye nti sigenda kuddayo nakubakolera mpaka. Nompa ku magezi ge wampa ne ngakozesa, n'angamba nti ogendagenda nga kkumi ogwokuna. Bwe tutuuka mu gwokuna nga ttaano neemugamba, madamu kati ki ekiriwo? Ngenda ndi mu kugundi ku corona test. Yangamba nti jjo papa yagenze ku ofiisi, aba ofiisi ne bamugamba nti lwaki tomazeeko contract. Nangamba malako contract ofiisi eryoke ekole ki, ekukonere mu gundi stamp nti omazeeko contract. Ne bagamba tebaganya okukkiriza okukugulira ya tiketi nga tomazeeko contract. Nemugamba yi nga bulijjo abaana bafuluma nga tebamazeeko contract. Ate gwe wangamba nti ngende ntere nkomewo kuba njagala akomawo. Nagamba nedda amaliriza contract awo kijja kutubeerera kyangu. Nengamba kale Mr. Kadaama TV tutambudde kwali leero 22 ennaku z'omwezi zaali 18. Ono omukozi wo waggulu Omufiripino akolera mutabani wa maama n'angamba nti mwana gwo manyi nga oyinza obutagenda wammwe. Nemugamba ate lwaki? N'angamba bbossi bo bayogedde jjo ekiro ne bagamba nti tujja kugenda, baagala omaleyo kontrakiti ate bakulimba ekirala nti baagala otukwere paka ekisibo kigweko, tumale okusibuguka oddeyo wamwe olabe ku bantu bammwe. Mbwe ona akkiriza n'obakolera nga bakugamba nti ate overstay kasula kisibo kinaaba kiweddeko, nga bakugamba overstay nga bagenda balinyiwalinga bwe bajja kugamba ati overstay akugambe nti kati ebisabe tebasobola kukkiriza kuyitawo, kati kyetaagisa tulinyiwalinge
ati onomala okuyinibwa ninga olowooza bajja kukukkiriza okuddayo nengamba tekisoboka nga bankalinwalinga baguze ikama ate bangulidde ikama mupya nolowooza nti nibajja kungulira tiketi nzireyo nengamba nedda ekyo tekisoboka nangamba ojja kulaba babadde lwajjo lweggulo baali bajuzi ne mugamba madamu njagala kuddayo waka mbuza ennaku mukaaga nagamba kale kati nga naye nteziza nabewaka nti musindikira nti mugambe nti muli balwadde nabasindikira musindika olunaku nabagamba nti tuli balwadde era omwana ayebukitanda bikibiki airini akumewalabe ku baana be yangambye jjo nangamba tubaweereze ssente naye togenda kati tubaweereze ssente ne bagamba saagala kubaweereza ssente njagala genda ndabe ku baana bange kati singa anaaba afudde ssente zigenda kumuzuukiza nze njagala agenda kulaba ku baana bange yangambye mbu kale ojja kugenda naye okasitomala okuntwa kiti tujja kutwala ku ofiisi maneja akuonemu sitampu nemubuuza akuonemuki nti muviizo yo nti eweddeko nti kontrakiti yeweddeko naye mugamba eya tiketi ng'efuluma ddi nangamba yinza okufuluma ogwokutaano obanga ataano obanga mukaaga nemubuuza etwala bbanga ki okufuluma lwaki togenda kati oba omanyi ng'erwawo lwaki temugenda kati nemutandika okutibuukinga nagamba nedda guminkirizaako misita kadama tivi njagala kuvaano ono omukazi bali mukunzanya bano katemba banimbye limbye ekimala njagala kuvaano nzireyo waka anange munyambe enfuluma amaka gano kuba embeera gyempiseemu si nyangu nkaabye ekimala kimala ngumiikiriza kontrakiti ngimaze kati mbuza yinaku nnyaza embala kuba egwako nga 26 natuukira wano mu nnyumba n'essente omukazi tebali kumpa ssente zange emyezi ena buli wemubanja nga yeebuzaabuza akugamba ki naakugamba kiri emyezi ena kyemanja kati aliko nga mbatusindika essente nze nsigale nga mbakolera banange enkooye namugamba ekifuba kinnuma mu gwokusatu namugamba ekifuba kinnuma njagala ku ddagala omukazi yangamba katugende mu ddwaliro tukuleetera eddagala tebaalireeta naweta ennaku bbiri nemuddamu nagamba baba agenda kuleetera paka nakati sunako ddagala lya kifuba naye ekifuba kinnuma mbalimbye nti omwana mulwadde kati jo yambuuziza bakusindikidde ekifaani namugamba tebasindise naye mulwadde nagamba bagambe bakusindikira ekifaani kyokka essaawa eno ewaka bali mu kyalo tebasobola kufuna muntu nti mulwadde ali ku kitanda kubanga eddwaliro eriri awo kumpi yateza center 2 tebagaba bitanda simanyi kyakola bannange munyambe nze mumaka muno mpulira nkooye ndi mulwadde ekifuba kinnuma naye baagala mbeere nga nkola nebaliriza nebalako kontrakiti misita kadaama ate nsigale nga ngenda maaso ng'ate nnumizibwa nange munyambe bwenasindikira kampuni yange ya uganda nabusindikira musingi nga 15 nagamba nawandiika amaanya g'abaana mwena nga gulupu yamwe mwagenda mulina okomawo naye mugumiikirize mumaleko kontrakiti nemugamba njagumiikiriza naye nze nkoye njagala kudda nagamba mpandiise amanya kati ono omukyala bali mukunzanya wano katemba tebaagala ngende yasooka nogamba ogenda ku 10 kati erwatuuka neyekyanga kati nebagamba ogenda nga omaseyo kontrakiti sanokati ate baliku nekyangirako baagala maleko ekisiibo ate banekyangireko banywalingisa enzire munkole nisakatama tivi nkooye nkooye embeera gyenkoleramu yabugubi yabugubi emirimu gyenkola nisakatama tivi munyambe munyambe mba mumaka muno kyokka nesaana essimu yabakataliko bandifanyiza wakiri ekifaanyi eky'omuntu yenna omulwadde ne bansindikira tomwana wuuyo mulwadde ali bubi naye essimu taliiko kati sinna kyakola sakadama tivi nyamba nkwegayiridde taata nyamba wali ogambye nkuweereza ennamba yamadamu
kuweereza ya madamu ne ya baba kanzi kuweereza munango nyange njagala biyambi nsala ya Uganda twagala sente aye sente nyuma nga oli mulamu sina kyengenda okulisa sente neveno nga ebirwadde zigenda kugenda mu ddwaliro atakwejanjabwa obulamu bwe businga mukama anyanjye masaya kontrakiti ndikomawo mukama waalimu ayagadde ndikomawo naye kanzeye waka nga kyasobola okubeerako ne kyenkola okusinga okuddayo nga sina ne kyensobola nakwogera nyinza n'okufiira nu bannange ndi mu byekifuba kinnuma osagaddema tv nyamba n'obusente bwekoze buyinza okugenda ate ku bulamu ate awo mba nkozeewo ki era nsonga ki bayandeeta kwejanjaba kyokka osagaddema tv mbadde nkola nga naye bagamba sikola nga tebalina bye balaba nga nkola kati saawa eno we batandikidde okulaba nga mbadde nkola era tebaagala mbaveeko sakadama tv nyambaze maka muno.